liba fosi na jope wangala kadumbula baba ifeko tulaze mamu. Ladies and gentlemen, I am honored to stand before you here today to celebrate a remarkable milestone in the life of our beloved King. As we gather in this beautiful palace at Igenge Hill, we are reminded of the rich history and cultural heritage that binds us together as a kingdom. As we mark this special day, we pay tribute to Your Majesty's wisdom, leadership, and dedication to the welfare of our people. Your selfless service to our kingdom is a shining example to us all, and we are grateful for your guidance, Baba Isebantu. As we celebrate this special day, we pay tribute to Your Majesty's wisdom, leadership, and dedication to the welfare of our people. Your selfless service to our kingdom is an example to us all, and we are grateful for your guidance, Your Majesty. As we celebrate this birthday, we also reflect on the progress our kingdom has made and the challenges we still face. We reaffirm our commitment to working together to build a brighter future of Busoga. Baba Isebantu, allow me in a special way recognize the presence of one of your friends who has traveled all the way from Kenya. My brother, James Odwol. Please stand up for recognition. Baba oyo mutabani wo azaliwa na Kabugu, but he's one of the top lawyers in Kenya. Sebo muganda wange James, webale kwenda baba. Thank you for making your way. Thank you for your time, and thank you for gracing Baba's birthday. Deepest gratitude to our sponsors and friends of Obwachabazinga Wabusoga. Your Majesty, you gave me the responsibility to head partnerships in the kingdom. I want to report to you, Your Majesty, that again, in a special way, I want to thank Honorable Hashim Magogo. Please stand up for recognition. Honorable Magogo, we are grateful for the support that you have given us as an institution and to make some of our activities perform in the way everybody is seeing here today. Your Majesty, I want to thank MTN Uganda. 10 million shillings that has come in today to support Busoga United from MultiChoice Uganda. My brother Hassan Saleh, the Managing Director and CEO of MultiChoice Uganda, please stand up for recognition. Thank you for your contribution. Amazaliwa guno gwemerere kukutumbula enkulakulana enkyukakyuka ya Busoga nga tubitamu mizano n'ebya Jope East abaire n'omukono mu baino mu kuteekateeka omukolo guno. Mwami Kigenyi MC w'omukolo guno ate nga mukwano gwange tuviire wala. Baba ni mama ndi wa mukisa okuba nti olwaleero zeena naye teyibwa okuyida ku mukolo guno okubaawo ng'omudulizi ate era zeena okubaawo ndogere ku nsonga yendinamu obukugu. Tenda kumena protocol already bajogeire ayi kinkakataku nti mukama wange aliwo
First Deputy Prime Minister, Tenga Minister of West African Affairs, Right Honorable, Member of Parliament banange abaliwo bana n'abakulu mu biti byemwe munamuna mundikirize ndobe kwonoona protocol. Omulamu atuli gubona kulaakulanya Busoga nga tubise mu by'emizaano n'ebyobuwangwa. Ndowooza nti okunonda okwogera ku mukolo guno mu maiso gaimwe kisinziira ku kifo kyenina nti nezaakulembera omuzaano gw'omupiira mu Uganda. N'ensonga lwaki nkyo bwe nategeire nakoba nti bwe nfuna omukisa ogwo kangukozese mu dakiika tijjakozesa ningi okwogera ku ekibiina kino kikola ki then memale niyigirira ddala mu nsonga tiddakukosa biseera bingi. Kiboneka akantu kanti kalikola bulungi ali ku kompyuta anigireku. Tulina ku percentage yaife nga buli bona abali kubona ku ntimbe awamyufu awo ni Busoga weeri twetoloirwa emiiga n'enanda dona kusaidi dona abantu tuli miliyoni 4.5 okusinziira ku population census eyasembyeyo. Bw'olingirira mu percentage ya Uganda tulina ku 10%. Nti buli bana Uganda 10 kuliko Omusoga okusinziira ku population eyaweire. Ate nifa ab'okubiri mu bungi mu Uganda yona ng'otwere ku Abaganda. Information eyo eri important. Aye bw'olingirira buli square kilometer mu Busoga erimu abantu 421. Aye nga average ya Uganda eri 190 ekitegeeza nti wano waliwo ku abantu bangi ku itaka tuli bangi okusinziira ku average ya Uganda. Ekinuma tulina amasaza 11 chiefdoms 11 chiefdoms 11 districts oba nani yakitegeka atyo. Aye n'abasambi b'omupiira bona aba 17. Bw'olingirira challenges eziriwo tuna tudidi tenda kumala biseera ku challenges but poverty levels, unemployment, land fragmentation, population explosion bino byonna Abasoga yetu tulina okubirowoozaako bwe tuba tunajja mu maiso. Service delivery ebyendegeresa tubidi bwe tuli kutambula ebyobulamu entambula byonna of course botani politics nti wabali wenda bukana ningi entalo editatuyamba ate nze ntera ogamba nti buli awali challenge. That's my saying that in every challenge there lies an opportunity. Buli olibonangawo challenge otegera nti awo waliwo opportunity bw'ogisolovinga era obwahiru buba bukulinze. So tuna tusobola okuba abahiru ba generations edirako. Aye tulina ebirungi byetalo bakoleka inuma byetusobola okufunamu nti ekyobugayiga kyetulina we have Jinja. Jinja is the second city in Uganda. That is the fact. Nenda kwebaza Right Honorable Rebecca Kadaga, amongst other things tulina power sources around Busoga yenduuza nti yatamu omukono mungi Isimba, Budagali, Owen Falls kumpi Uganda yona bw'ogiringirira amasanyalaze gona agagikolera gavaawa ate nga n'agandi ge bali kwenda okola gajja gakole waife buyenda aga nuclear kyona obona nti kiri wano. Ebintu bino by'amaani bwe tuba tukwenda kuba mu Uganda nga twena tulina we tusobola okwogerera. Olina okuba woyimerera memale wayogera. Ekyokubiri advantage tulina tuli kumpi ni Kampala tituli wala ino era nguli tuli wa luguudo olukufaanayo tufaanayo bana atukolera express highway edakiika 3 edakuba oli mu capital. Agomaani ayiga n'omwigo ogusinga buwanvu mu nsi yonna guli wano mu Busoga ate nga tosobola kujja ku mwalo gye tuyita seaport nga tobise Busoga ng'oli ng'ova Kampala. Ebyobulambuzi ebyobugayiga mu itaka ebyobulimi industrialization ebyo byonna ne bivaamu esente. Ekyamaani kye tulina abantu population yaife enkobe nesinga n'eyokubiri ate ekindi tulina abantu abagezi. Katonda yatuwa abantu abagezi bana mwekubira ku mungala Abasoga abantu bagezi kuba abakenkufu tulinabo abana science bona tulinabo ate n'ebitone byonna tulinabyo. Nekyamaani ekisembayo tulina obwa Kyabazinga
oba awalala oba oli kulingirira ekyo kyamaanyi ate nga tulina olulimi lwe tusobola okwogera nga lulala tunatuna twategeragana. Nsuubira nti bwe tugayita bino biri ebisubi bye tusookeire ku byonna byonna bisobola okufuuka ebyangu. Aye nenda kwogera bino nga tuviire ku mulamwa. Omulamwa kulaakulanira Busoga nga tubise mu bya mizaano bya buwangwa nekye bampayira okwogerako. Nenda kusoma bigambo bino mu lufuutifuuti byayogerwa Nelson Mandela Madiba, mundikirize mbisome mu Luzungu nobe kubyonoona. Sport has the power to change the world. It has the power to unite in a way that little else does. It speaks to the youth in a language they understand. Sport can create hope where once there was only despair. It's more powerful than governments in breaking down racial barriers. It laughs in the face of all types of discrimination. The heroes sport creates are examples of this power. They are valiant, not only in the playing field, but also in the community, spreading hope and inspiration to the world. So what is the way in nation no account kanchirete? Aye mbawe yo kuni statistics nti tuna tubaye tuogera ku mwani. Era boyogera ku mwani Uganda yone ndo boli jogera kutibwa kiri. Aye ebibale ebiriwo biraga nti the sports economy esinga emwani in the whole world. Ndi olwaleero the sports economy wetulingirira mu 2023 eri mu billion kusinziza mu bibalo 484 esubira okutuuka mu 65 by 2028. Aye ye mwani gye tuwenda okulwaniramu eri 202 era kutuuka ku 35. Ebyo ti byange byabakugu. Ndi bwolingirira GDP ya Uganda currently 2021 omalaji kubya mirundi 3 mewafuna GDP ya sports economy, just the sports economy in the UK. Ekitegeeza nti eri ekintu kyetali kulingirira bulungi ate nga kisobola okufa ekyenfuna kisobola okutuwa ebintu bingi mu mulembe guno gwa leero. Kyenenda okubayidukiza nti Busoga tulina abaana nenda kukozesa mupiira kuba gwe nsinga otegeera ndi abalenzi bamuli kubona ku lutimba awo bonabona babaire munene da Uganda muzaano gw'omupiira ate mu ibbanga litali lyawala. Abakuze mu mwidukira Stephen Bogere ndowooza titumuyizangawo. Olingirira Hakim Magumba, Geoffrey Massa, Alex Sisabire, Yidi Batambuze, Khalid Awucho ni captain wa Uganda olwali batuli kwogera, Ande Mwesigwa abaire captain, Massa Uya abaire captain, Moses Oloya, Semakula bana omupiira bagusambire wano mu Busoga. Idinda ayo lini ba captain basatu abo mu myaka ndowooza nga 5 omukaaga egyakawa. Teacher, it's not by accident. Ekitegeeza nti ebito ne tukola ki tulinabyo aye tubigemye tutya okubitoola wano tutandika okufuna mu bire betuli kwogeraku nti sports esobola okukola. Omuzaano gw'omupiira n'ogusinga kwendebwa mu nsi yona gugayita abantu nekyo gusinga akola guleeta okweyagala bwe mba mukoze bulungi ate gukola n'emirimu gye n'olwaliro omupiira gulikolera emirimu abaana ababalisamba omupiira balifunira ala sente ku level ya national team abasambi bafuna n'emiliyoni omupiira buli gwebagoba enambolede ba miliyoni 2 eda Uganda ezira mulimu gusobola adisasulwa nibo bawasoma PhD. Ate tuli kwogera mu gwa Uganda tugire na kuno dada akuliya ogwa Uganda wano buli mupiira gwatugoba miliyoni 2 edigwirawo ezira mulimu niwo wafuna di PhD. Memala abaana baifa Abasoga bane bafuna ku sente edo dityo bwe didawa bwe dide Busoga twasobola okola ki okulakwa ate nga ebito ne bali nabyo. Next. Mperano ife bwe tubona tutyo twakuba nti buli muntu yali kolera Obusoga bulinga kolera kyosobola okolera Obusoga mu maani go wooli. Ife twalowooza nti amaani gaife niba nange tirizenka kuba abantu banje ab'omupiira bali mu fufu olwaleero nti amaani ge tulina ebirooto bino era twaleeta twebuuza ku baba yatwikiriza ati mujje mu maiso mukole research mwida kwira mutukobere. Tulina ekirooto ntusobola okukola ekisaawe kyetweta Kyabazinga Stadium kisoboka ife mufufa tuloota ebintu binene ate ebintu bino byetuloota tubituukiriza. Tusuubira nti mu myaka 10 bwe tuba tutandisa olwaleero tusobola okukola ekisaawe
ekisobola okuzaanirwako emipiira kuba abasambi tulinabo ate n'obusobozi tulinabwo bwe tubanga ddala abasoga abakuŋŋaine wano ku mazaalo agakyabazinga tulina tutairemu amaanyi buli muntu yafungiza yooli ekintu ekyo tusobola okikola ate tulida kweyagala nga abasoga ate kidda kuleeta esente mu kitundu kino abantu batandika okugabana kulira biliyoni netuli kwogerako ensonga yosobola okukolera abasambi ab'ebitono okubatoola eno okubatwala awali esente bajje badikole badize eno ni ttiimu ya Busoga United Football Club gye tusuubira nti mu myaka 5 esobola okuwangula liigi ya Uganda bwe tuba tutandise olwaleero obusobozi busoboka tulina kutereeza bukulembeze n'engeri gye bagemamu ebyesente n'okuzikola then ne ttiimu yene ku kisaabwe tubikola n'ekyokusatu olwaleero waliwo empaka erijja mu maiso fufa yaditaawo ng'ebitundu bya Uganda byonna bivuganya era edda asooka Buganda ne yadiwangula aye nga tulina twetabamu edayira ku Acholi yadiwangula edayira ku West Nile yadiwangula omulundi ogwokuna Lango yatukubire ku final aye ng'omulundi guno twali tweterezizaamuku kubeera twayirewa kyabazinga twamusaba tetwikirize era yatulekula yakati mujje mukole era abantu bangi abaatuwagira era amaanyi ago nagatutuusa ku final bakuba nti baatugobera ku final tusuubira nti obusobozi obusobola otwala ekikopo ekyo tube nga nife ba championi abasoga ni ba championi b'omupiira mu Uganda obusobozi obwo tubulina era bwe tubanga tuterezeza betulina otereza byonna ekyo kyonna tudakituukako n'ebirooto ebisatu bye tulowooza nti bwe tubigayita tusobola okukozesa ebyo okukyusaako mu mbeera nga tugayita ku nkulaakulana ya Busoga bwe tuba tutambulira awalala kidda tugayita kidda tukolera abasobola okufunamu bafunemu ate ng'era tufuuse omumuli nti abantu basobola otulingirira mu Uganda baatuwa ekitiibwa ekirooto kyaife baba bwana abayikiriza n'okuzimba ttiimu ya Busoga United nga baba ne patron waife nti ttiimu eno bajeeta community club tebaakumweneyo eba ya community ekitegeeza nti esobola okuwangula emyaka n'ebisiibo obuzibu obubairewo nti ttiimu dirikuwo abantu b'eneddo batonotono ate ng'obusobozi bwonna bazira buli muntu yagemagema ku munsawo paka wakola ki paka wakoowa omupiira ogwo gwa bbeeyi omuntu okukozesa ng'obise mu nsawo oyo kiyinza okubeerera ekizibu aye baba bwaba n'abayikiriza Obusoga bonna twagemera walala mbakobeera amaani wegali enamba ye tulina buli omu bw'abanga alina waagemi kidda kutubeerera kyangu kuba ettiimu demuwulira eddaamaani eddo abandi abagoberera omupiira muwulira ttiimu di Barcelona di Madrid donna dda abantu bangi tidda muntu eziramu eneyo era kyova obona nti diwangala emyaka n'emyaka kuba omuntu afa yavaawo aye ekintu ekyo tekisobola kuvaawo n'okusaba kwaife baba tusuubira okugayita Obusoga nga tukozeisa omupiira kuba tunatuna tudda kuba tuwagira kirala oba oli musiraamu oba owagira kibiina kye ekyobufuzi oba oli wa myaka emeka omupiira tegusosola tunatuna tusobola okukozesa olulimi olwo tibwe tuba ni message gye twenda okuyiza eri Obusoga tusobola n'okugibisa kuba omupiira gwogera omupiira ogwo basobola okukozesa gwatwala message eri abantu bonna ebitone tuli nabyo emirimu tuyida gifuna Busoga edda kwaka ate n'ebyenfuna byonna bikyukemu ensonga lwaki idea eri floated abaana bangi olwaleero abo bemuli kubona bona abaana ba Busoga bana bayaka bapita mu Busoga United nga kirabu kuba kirabu ene baire mikono gy'abantu Batlabani Mugulusi Semakula oyo abona abaana bakulire ku street aye olwaleero bali ku highest level olwowundi ali Tunisia Semakula yasambira omupiira aye ngaakulire idinda wano asomeire Jinja SSC abise mu ttiimu ya Busoga United ekirooto kyaife kyakutaawo ttiimu nga Petron aliyo waigulu waliwo executive committee ate niife abandi twena tube nga tulina wetukola ki wetuteeramu next olw'ebiseera tidda bitamu bino byonna aye ng'ekikulu kya bino nti wetuli buti tubaye tulikola mu kubona nti obwanannyini bwa ttiimu eno abandi mu GD nti eri abaali beeneyo aye ttiimu eno tubise mu mateeka nga bwe gali yayirizibwa fufa olwaleero fufa niimwene ttiimu aye nga tugemerere bugemerere paka lwe tunaataawo
mu mateeka kyebeta community club mu National Sports Act yakabisibwa babe nti abantu bwe bayida awalala ne beesonda ne bakola eyo community club nibe ne tiimu era ife kye twakola kweta abantu abali kulembera tiimu olwaleero bantu bali kuva wano Busoga era boona nda kubandula mu bya ssente kyetaaga miliyoni 5 okutambuza tiimu eno okumala ku omwaka kyembakobeere nti omupya ate eri mu division yakubiri etuni division esooka so bw'okuba omuntu otigema munsawo buli mwaka oleeteyo miliyoni 5 ezizatalemererwa ni bw'abaani ayi bwe tuba abangi mwida kubona nti kabiri kyona kyangu ino so ekirooto kyaife kyakubona nti kilabu eno etuuse nga beeneyo imwe Abasoga mu kuba n'akalulu mwalonda pulezidenti waayo kuba edo kilabu lemuwulira di Zamalek zinational mu Egypt dityo bwe diri nti beeneddo bakuba akalulu omukulembeze Aida yafuga emyaka gyena yavaayo kuba ky'abantu eziramu enekyo ekifaananyi kye tuli kusiiga tusuubira nti kilabu eda kuba esobola okweyemerezaawo yonka ng'esobola okwekolera ssente daayo ebintu bwe tubanga tubigemye bulungi tuwangule ekikopo kya liigi tuwangule n'ekikopo kya kontinenti kuba kyona kisoboka ekyo kidaatumbula Busoga mu short term baba baikiriza okuba patron waife eri akakiiko k'abantu 10 abaliwo obuti era Haji Walubi singa yemerera ku wooli ni chairman ate obumanirivu bwe tumwide bulungi n'abaasada abatambuza tiimu yayiganga Town Council abagidukira yavaamu abasambi abamagumba betu bali kwogerako bamemba ba executive ba tiimu eri kutambuza Busoga we muli wona we mwemerera ku bamemba ba executive ndowooza emmeeza eyo bateeme walala abakulu abo bonabona ife abafufa twako batwida kubaamu tuleka abantu abandi ababuliido kuba ife mwebale ino mwebale yala babandikiriza nkomaawo olw'ebiseera nsuubira nti bwanaabanga waliwo ekyetaagisa okwinonola twida kwinonola kasita tuliwo mwebale kwida isaife kyabazinga afunvuwe